Enkya ya leero bannannyini nnyumba eziri ku mwalo gw'ekiyindi bakedde kukuba lukiiko okukubaganya ebirowoozo ku musolo ogwagunjiddwawo Town Council y'ekiyindi ogw'ebitundu ebina ku buli kikumi. Bano ababadde abakaawu okukira omususa balaze obwennyamivu olw'omusolo guno okubeera omungi era basabye abakwatibwako baddemu bagwekenneenye kubanga gugenda kubanyigiriza nnyo. Ssentebe w'abannannyini nnyumba abeegattira mu kibiina kyabwe Kilandiroads Association Mukasa David ategeezezza nti babadde balina okutuula okulaba engeri gye bayinza okukwatamu ensonga eno gye balowooza nti egenda kubanyigiriza nnyo. Kitegeeza nti omusolo bwe gujja bwe gutyo guba gutukanga ate ne gubanga mungi nnyo okusinziira ku ngereka yaagwo. So tuzze mu lukiiko luno era abantu bakuŋŋaanye mu bungi okuwulira n'okusalawo kiki kye tuyinza okuzzaako. Abakulembeze b'ekitundu kino bategeezezza nti tebeebuziddwako nga bagereka omusolo guno ekintu kye bagamba nti si kya buntu. Baawa amagombolola opportunity egereka essente ezo naye nga tebazze ate kwebuuza ku bantu ku biki bye balina okugereka. Ekisinga obukulu ba Land Road baabagereka ssente naye nga tebabeebuuzizzaako. Bajja ne bayitamu buyisi nga Land Road tebamwebuuzizzaako ssente mmeka z'ofuna omwaka ze bannajjako 4%. Wabula ne bakola kye baakola ekireetedde ssente zaabwe okubeera nga ziri waggulu nnyo okusinziira ku ezo ze basolooza. Mu kwogerako n'akulira entambuza y'emirimu mu Town Council y'ekiyindi, Konde Moses aganye okubaako ky'ayogera, kyokka mmeeya wa Town Council eno Fred Kaggwa agamba nti olukiiko lwe lwayisa omusolo guno. Town Clerk nsonga ntono nnyo ku by'emisolo. Jamayumba. Extremely busy so koninde ndi mu census training. Mwendo yo musoro utaone kila ka avunanyizibwa ko nyo kushinga. Manja ka tusobe tumara okulaba. Kubanga yaka mbakina kutusomesa. Akina kutusomesa nenga kaso yali ekiriza. Kankoyo ko katongera kukubya. Evelyn Nachejwe ne Moses Serumaga, BBS Telefina, Gambuze.